Gasimba kanene bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios ogikwanjulira Siraje Rubwa Ahmed Katerega Musazi Mwanga Kivumbi Charles Womshana na Aisha Kabanda Charisa akawaligo kamanyi Nagenda nagula Volkswagen empia tie omwaka Volkswagen aba atunde mmotoka mmeka kubanga erije hazikolera aba akakasa nti olunaku bwenfulumye ekikumi bagulako ensanvu Gonzeze nsambo omwaka tuziweza nti tekisuboka tesobola kubeera by the way even Toyota tebatumanyi ntugula Toyota in Japanese books etulimu kati ya tuzugura zi Dubai wa mu bidemo banda bande kasatu ina garage ndowooza ekintu ekyaleeteddwa kirinako omupango n'abakivuga okulemesa abayingiza muno pikipiki okutunda batwala akabanga nga bano tebatunda baninga batunda kyajjidde mu wiiki emu university emu wano mu Kampala weyalonkinze pikipiki ekolera ku maanyi ga sola era ne bagamba nabo baagala buyambi basobole okukola at least ekyo kiri physical nti oba balina bye bayunzeeko ebirala naye bisigadde babikoledde wano nebibeera nga bitambula twalina wano abakola mmotoka nga zitambula gavumenti negano bawo obuyambi ne baddukira e Kenya tulina wano yakola tiya gaasi ne bagana omuyamba bakayihula ne bamukwata bukwasi eyo project nayo nekola ki tulina wano baasi ezibadde zijja nga bagana zigenda kuyamba ku bantu entambula ne bazironkingira wali ne bafuuka Kansanga zafiira awo naliko emyaka ebiri ku pano y'aba University of the Year nga tulinamu kategori 3 abaleeta ebintu ne babiyunga ababikolera wano n'abaana abakola ebitono bya wano Joyce biki twatuuka ew'omusajja ali awo nti naye ng'ebintu bye tasobola na kumanya nti ono university ebintu byonna abigula wano n'abigattagatta n'ateekako obuteesibu labels kati tewaliwo assurance nti pikipiki zino zigenda kujja zimatiza akatale zikendeeze n'ebbeeyi olw'okuba zivudde bweru jukira na zino zibaleeta okuva bweru zivaako emisolo bw'obuuza kati kubaleeta pikipiki bino ebiseera bya covid baadde bakola loosi bangi bazivaamu ekibuye wali ne bazitereka nga bwafunayo azitunda n'azimalawo nga taddamu kusuubula Siraje omanye ekyankonyeza kantu ako era nabadde njagala tuveewo mangu nnyo nti business erimu bantu ba bulijjo mostly okuba twalina muwango ono oba ne Romshana nga muwango ono yatulaga dimensions ziri mu business ya boda ng'esobola okubeera n'eyabalowooza nti benkanamu nga actually business nnyo ne intervention president gyakola at an economic level erabika ng'ennungi eri thought out thoroughly ekyo kyemmaliriza nakyo nti bw'ogamba nti most z'abantu ba bulijjo genda muzitugende n'ezo ziwubba biki ojja kusanga ng'abantu abo si ba bulijjo ba-exploitinga ba boda okujjako wa boda agenze n'agula epikipiki mu dduuka wali ekibuye oba mu tawuni awalala wonna oyo gw'oyinza okuga nti ye wa bulijjo yensonga lwaki ne Museveni we yali aggala mwantawanya nnyo ate nakizuula boda si zammwe z'abagagga abalala bakola ki kati olwo olutalo nalwo lugenda kusitukawo wakati w'abagagga nuunaze agenda okuyungira wano nga yeeyita nti ajja mu maaso ajja kugezaako okukolera wano Aisha very very briefly ku perspective oliaga nti ntaasa economy wano we tutandikidde boda tuzikwate kati waliwo wanampeereza message nanga nti tata Uganda yajja kuno naye n'atandika okukola obupikipiki ye lwaki tebaamuprotectinga ng'ate oyo tumanyi nti ye nannyini ne kampuni eri gye ziva nti eno protection eri ku level ki kati abuuza ekibuuzo ekyokubiri ambuuza nti polisi ebeera yeetaaga parliament okwafaaminga nti okuimportinga bino tukola bwetuti ne bwetuti eriyo n'abadde aweereza message ku bya tiles yogira byaisha okweraliikirira kw'omukulu oyo mutuufu agambye nti tiles ze Uganda zino ezo ze Uganda sijja kuddamu kuzoogera linnya malyogedde nti oluvannyuma lw'emyezi nga giigyo ogenda olaba ebigere by'abayise we bigenda biyita
ebigenda biyita sepogenozira naga nti ekino tukigumidde ekya tails naye bino pikipiki buba bulamu bwa muntu ng'atuddeko bwebanga tails tusibako ebigere nezigenda nga zimwezi ebiri era obulamu bw'abantu ku piki bunaba butya naye Peter policy y'okuprotecting ebintu by'eka nnungi okuyamba okuzimba home industries kubanga home industries ezireetera abantu emirimu kirungi naye ekyomukisa mubi e Uganda bye tukola byonna tebiraga titukola kugenderera kuprotectinga home industry kyokka na kuyamba abantu abasobola innovation innovating ebintu byabwe nalabako abanne mabega bali bakola akanyonyi bakoze ennyonyi yaabwe bagibuusabuusaamu awo. No one helps such people. Abantu abakoze eddagala wano batwadde kusandika n'empulano gwe mwogerako teri amugezezaako okumuyamba olabanga spirit eyamba omuntu yenna akoze ekintu teriiwo naye waliwo spirit yakuyamba muntu gundi ali clear muntu ani akoze kino yajja muyamba kakati pikipiki Peter is a big business e Uganda. Twabadde mu kuziika twabadde tugenze Gombe eyo nga omwana waffe afiiridde tugende Gombe ne tulabanga omusajja onakola kombi naga ndi mulaba piki ezo tewali kagaali nenga piki ziringanga bisatu naga nekitegeeza piki za replacinga obugaali omuntu ava ne piki ye yemwanguyiriza ku ntambula ya bulijjo piki business nene nnyo e Uganda. So someone ateekwa okubeera nga anoonya kujja mu bafuna mu business eyo kati omulala abeere ng'agifunamu ye abeere ng'agifunamu for government tugenda kubanga tuimportinga piki omusolo kya bulijjo nti emisolo bagiteekawo okudiscouraginga importation binyisa omusolo beeyi yakyo erinye abantu baleke kukigula basobole okugula ebyaffe naye kale bakulinnyisa omusolo nga n'ebyaffe tebiriiwo kiringa kino ekyakasooli ekyakoleddwa zina bagamba wano nga tuliwo tudiscussinga kasooli w'e Tanzania wano ewe Kenya nemanga ndekinavaamu bagenda kino kigenda kuyamba ba middlemen ba monopolist abali awo abagenda oga nti bano nabano bokka bagenda okubeera nga bakalula mu kasooli nagenza okulaba before the week ended abatongozeddwa banakola ku byakasooli be bano ebye Uganda bwe bijja biba birina amaaso birina betunuulidde bebayagala okufevalinga si policies ezijja ndizagala kuyamba bannayuganda in a particular way so obuzibu bulimu ekyo of course I know parliament ideally parliament yandibadde yise emisolo simanyi muwange is going to tell us omusolo gwe baba bamaze okuguyisa yise emisolo nga bagirinyisa nga bagisa policies ezibazikola twagala n'okumanya eno policy ya leave Peter obono otuwa akadde netujoogerako oba bagiyise paternal leave kati simanyi bwe bagiyise gye bawadde abaana abalenzi afunyisiza omuwala olubuto omulenzi bamuwemu liivu bwe nagirabye bamuwemu liivu ya mwaka nentunulira liivu gye bamuwadde singa nomubawadde amaka bagende babeere babiri amanye obuzibu bw'okulabirira omukazi bwe bubeera nti kimufuge nditali aleke kuddamu kukikola wala so ebintu byaffe they are not well thought out omuntu akera kumacha naga Peter kibeera kibonerezo ng'oyina engeri gy'okiyizaamu kibonerezo addawo abuwaka agenda kulya mmere tagenda kulaba na mwana ono omuwala gwe yafunyisa obuto bwayisibwa kyandibadde kibonerezo nga babeera babiri wamu ng'agenda kumuliisa amulabe ne bwamulwalira n'amusesemera yandifunye amagezi obutaddamu kukikola baana ababala naye mu myezi egyo 6 agenda kuvawo nga abalala bangi abawadde ebbaawo okubeera kumubonereza gasimbagana ne bana mawulire chance mpulu kibazo waliwo bayita mu byenfuna forward and backward linkages nti bw'oba okola moroka kati nga piki eyo ojja kubeerawo ne kampani nga yeekola mipiira obeerewo n'endala kampani nga mulimu gwayo gwa kukola buleeki endala ekola mataala endala ekola njegere now kati ono yakola assembly type ya piki wamala okukola design yayo gyayagala enaatunda agenda eri n'abawa mu kampani n'abagamba ne bamukolera wati olukola olutiba the shape nga bw'okyagala now kino kyogamba nti ogenda kukolera wano tekikola nga toyina zi factory ezikola biri because tosobola kubeera factory nti emu yenaakola ebintu bya piki byonna tekisoboka it's not feasible tekikola na business sense so you know kubawo ne company nga yeekola emipiira factory nga omulimu gwayo gwakukola naye ng'ekolera ddala ereeta materials nga omuno okumu ezijja wano ziraba n'ebirala neekola emipiira nesupplyinga
awo osobola okugamba fact industry yaffe ekyali nto katugikuume. But look at oyina piki katubalirire miliyoni emu, buli piki ng'ogibalirira $1,000, so oba oyogera roughly $1 billion ne bill ez'enzungu, esente ez'enzungu. Bano abantu okuvuga piki ezo z'olaba ng'eggwanga mulina okutunda omwanyi ogwa $1 billion, sente mugire tourism $1 billion, then mugende mwewole $1 billion okulima oluguudo ate nga mulina $1 billion y'okugula piki. Simanye wonte you get what I mean. But that's the dilemma I think Mukulu Museveni gy'alina. Naye tayagala kwogera nga mukiga igera nga inamu olusonosoni. Yana badaga ekizibu kyange siina dola emala. Now zine dola zenfulumya mu $1 billion zenfulumya mu kuleta piki, nenfulumya yo maybe $500 million mu kugula amafuta omwana badde mutambula kati yenjagala okwewala. But ezokwasemblinga tezigana fulumya dola. But kingamba ikatalinga aseneseza amazzi ekiseru. Yes, because still nazino parts ogenda kuzi importing, ogenda kuzija away. Natures for a policy bwabaji thinkings out straight. There is no thinking in this. There is no thinking. Kati bwabanga atwadde ne baruwa atwene document gye bamwerede kwa as a proposal. Charles, we see I know how presidents say President Museveni atugamba china factory ekola red viewer naye bagenda kutugabira red. Maybe mwanga nagenda semanje abisoma roza muwanga bibali. Now let me tell you mukuri kibazo at least I have a clue. I have a clue on how these government systems operate. For president okwandika ebaluwe wayino kubanga waliwo file, wayino kubanga waliwo brief. Maybe I would from a presidential advisor in economic affairs, maybe I would from industry, Minister of Industry, Trade and something. At web brief eyo nge tulaga Uganda chef na mukukino, because you don't simply give a directive from air techija. But eno corruption mu procurement, I will give you mudakike mu wonzikiriza procurement ya national identity card company satu za bidding. Now anetufuna info nti oli bamwadde $5,000,000 naye kwezo nga atayina nviiri naye nga agenda kukola ki wokyolaza naye nga agenda kufunako mbu aweno okumulabula bwe banajja omanye nti bagamba nti n'akaku kakoze eki kajiddeko, and indeed one company came nemusinkana, right? But the good news n'agigamba mugende mugoberere ebyaki ebya procurement. Olino bamukwatire taya wa weno bagamba katenga tutuwadde contract yakafike twakakuwadde contract wanaga agambe tugende tukere procurement ngenda kubimara. Now kati yewe yatuuka as a minister nawandike baruwezi satu nga buli company yiseewo. You get kati oyo no sebo minister gwoyogerako minister mwanyi wa muwanga kivumbi fera ko full stop nga bona buli company ajiwadde baruwa nte yiseewo. The only difference was in the font. Baruwa emu font yali ndala. Now yali ekyuka mu katono. If the beginning why IGG na abimbe about font no juki dolo case eri mu court. Oli yakoze baruwa eri meant to be. Tumaze weeks billing atukanira ku kintu eki. Mwabakanya nabo ne byobugali. Tutatukumboze ya boda tuine ya mafuta. Balese teka lya mafuta. Okay, National Oil Company. Nituletera nti tugenda kukola pipeline. Pipeline egenda kubeera kati egenda kuzimbibwa private company. Yenanyini yo ownership. Ya pipeline tegenda kuba ya Uganda, tegenda kuba ya East Africa. By waliwo company nanyini yo. Uganda omugabo mu company eyo 15%. Ne Tanzania 5%. Total and tubasabe batu Total incorporation gundi so tukonzo fugoga Total nga kulika katoto tiento kakadi netulagamba Total nge ina 70 nekanja ate betu tugenda kwewola 15% na tugenda zewola lwaki twewola nitutwala 55% nitube anti byakwewola nesente tetuziyina tugenda kwewola 15% nazo tetuziyina tugenda kwewola ki
Let me give you this information. The economy ya Sudan yengulu busiringi 10 zefuna ezisuka 5 ezija ku pipeline ya mafuta ga South Sudan. So pipeline bugaga bwa manyi nyonyo bwa manyi nyonyo depending on how much oil. Of course, but it's actually example. But you see the larger issue konyo mwanga chivumbi. Pipeline jegendo kuyita is the basin of water. Agale ku Victoria ni migajja fejonna. Walowozeza ku environmental impact nga pipeline yabise. Bajja jikola. Well, bagikoze nze saga taking twaga 55%. So you are satisfied with it? No, sinawa jitunulako. Nenga fe tubabuza. Kati mutulete documentation. Nenga president wa Uganda yawandise ebbaluwa. Aga mugende mwewole $1 million $1 from any source anywhere and pay. Oyagala yebuze ku mwewole no alika kati bwabati wagala kutwebuzaako bera nga amini bino byotuteka munti Aisha Mubaka ne Muwanga Mubaka nawe gundi mujeewo lwaki otekawo ekigumaza oyagala kugambe bitwala kati Peter nze the bigger question is tekiri ku boda yokka tekiri ku boda yokka olina okuddayo okuspendinga okutunuulira nti wano buli successful business person nga toina linkage na state how far can you go olwaleero kyebogera nti public private sector kati private sector zano zirimu emirundi egi ebiri esaga kwogera particular people mulimu emirundi egi mulimu private sector ate nga yesinza okugenda mu maaso nga yo is simply an appendage of state eyo yesinga okula mwanga kivumbi second oli mu binene wala amata manene n'obwato butono boyita budingi kati identity card just print an identity card kino ekipapula ola ababirwaniddemu tebikyali mu face technology kati biri walala gendo nonyereze how big that battle was nga n'omukwere baluwa assigninga n'abantu nga agoba abamu wa contrary advice. So we are dealing with the corrupts. So at best level ekidako mu byenfuna byaffe ate tugenze wala nnyonnyonnyo bw'obitunulira olwaleero n'obitunulira who does what and who gets what era akola ddi Peter Jakaba tubiveeko because kati gwe oyogera ku ebyo question is ani awola Uganda mu domestic market kwanga abawola Uganda mu domestic market abawola Uganda mu katala k'omunda bebagula trade bana abagula treasury bill bonebuze bibuze tugenda kuboggola boboggoza nga buchobuzo ga bo bana kola bo ne kati Peter nyaga nkubuze nti gocha okyogera kwa ebyo kati waliwo abantu ng'olufulumya budget ya Uganda enefuluma omwaka guno 4 trillion ku trillion yabiri mwemeka zemugenda zigenda kwanga 18 zitugenda okunganyulwa covid oba 17 naye waliwo abagagga bo bagyeko trillion 4 akabwe kakonye tebaina kibakoze bayina bipapula waka kati njagala tuddemu twekizamininge ekimu ku document gye batagala kukuwaako omuntu yenna ani gututunza treasury bills. But that is private equity. No, it's not private equity. That is private equity. No, amutwalira banko nze kyendagala okumanya nti omusajja ono afuuse perennial. One abakola etteeka eryokwewola ssente ezo Peter baali kolanga ssente ze mwewoze mu equity you must be able to pay it within a financial year. Bemba muzeewola mu mwaka ogwo gwennyini musobola muteekeddwa okuddamu okuzisasula kyovola baziyingiramu ate era ne zikola ki ne zifulumamu naye kakati bw'ofunawo abantu nga bali mu nabye debt refinancing ateekayo ye bamuwa magoba olemba okulwala pressure for nothing bw'oba biliyoni zo 10 kadiru ne kayitamu pap n'okwata biliyoni zo 10 ng'ozikubye
togenda ate kuzimba bizimbe biki birekera bamuwanga kivumbi uzitwara wali nogula treasury bills ne bakwa 14%. Ezo siningi semeka kati ngoguno ogenda mu golf go buli mwezi ogenda no kimeze zokulya kati gwe life byo oli mwebyo manya genda ku embuzi ntebi cheyo mayirunja wali ba bilioni 10. That's why the risk is na yaka store itao ngoteka mu treasury bills wali ekitegeza tetulina system nnungi ate bantu twachogera koda following bye ba declaring ku bugagga bwawe kubanga bozibba noziteka mu treasury bill tukukwata ate ngani IGG weri Aisha twateka financial intelligence authority eteka bano ba mukulu muwanga bali eteka lisande new vision ili yakozesa ne tulaga boda zo mukulu amapapa aliga professor Bukenya ekyo olwabaawo kakati mu declaringa ne abantu tebalina access tekiina makulu singa ebyo bintu bitimba ne ku notice board z'ebitawuzi inayo byatayogeje waliwo omusango during covid babasibawo oli tebamuwe baluwa abaana be bagende balwalirewe nga babasibyewo kati ne bobiteekawo n'obiranga okola ekitemba manyi naye katerega siyaja badakuwa waliwo omusango eteka bannamawulire be bakuba juzi wa registrar nga balina ettaka lye bakavalinga ne babakuba omusango waninda balina kiriki yaabwe ne bagugoba naye kyazuuse nti DPP IGG we yamubuuziza declaration y'ettaka eryo kubagamba yayigula 210 n'ateekayo n'obufaananyi abalandi commission ne bagamba IGG nti by then taito tusaba bufaananyi tubangawo naddira ennamba zino ez'amasimu n'agiteeka konti eno yeyange gye nakozesa nga digiti ezo aba MTN tebazikozesanga batandika 210 ani awagirani oyo kapere kati nze kantikubulire Peter bobera ku Navu Center y'ababbi n'obatuukako booti lwomanye extent tinono ono katerega byagamba nti mawulire nekiva mu press okujjako nga bakyagadde nze mbaddeko wembadde story n'efuluma ne journalist abaddewo oba okyaliwo ne bamuzza wali ebbali n'ogirinde efulume ne bebeera ku TV nga wooli gwe nekyogamba nti amawulire gajja bikuba bakuba byabakapere because at the end of the day nawe katerega gwa agenda okuba sikamba gwenga omuntu nabana abagenda okuba badde basiraje bano abagafeffetta okujjako nga tomanyi simu ye baba afulumye bwati ng'omugamba jangu ko tusinkane wano eyo sitole terirabika siraje bwagaana ng'okubira editor agenda okutuusa story siraje gyaleeteeyo mumala kugireeta wange tugyeteka ezo tuleetera obuzibu eyange eyali tawunikira kwa state council kubba ettaka wali ku railways nagifulumya nga nina confidential information njijji mu source nnene editor omukulu nambuuza tawunikira ampita mu office ya Sebaani eno story tetunda ojagazaaki namugamba nti nsinze ntunda story ani editawo ne mumubuulira nagenda okuddayo okugirinda nga sigiraba ennaku 3 nenkebera nga bagisangudde nako kufayo nenjikwana nenkitwalira aliro nenga story eno bagigira bwe batwe kati tawunikira agenda okulaba ku Monday nga lead story natandika okusirika era we yali resigninga watawunikira nga nti namugamba kizibu kyosiza okusanga mu gundi mu bamawulire nti nsinze kusanga kizibu kya siraje kakati siraje ali yasibirawa yafa nenjaga tafanga ono kati mbadi manyi Kevin aliro Kevin yafa wajitwalira the story of Kevin aliro is a very sad story wajitwalira najua Kevin aliro yafa na it's a very sad story ne mu monitor yavaayo ampuliriza tukomawo gasimbagana ne bannamawulire wano ku radio Simba Peter Kibazo mu studios ogikwanjulira Siraje Rubwa Ahmed Katerega Musazi Muhanga Kivumbi Charles Womushana na Aisha Kabanda Siraje n'ekyokubiri kyenina largely kituula ku desk ya mukulu Matiya Kasaija Muhanga yansomodde ku kya oil ne njagala ompe perspective eyokubiri ekisooka ekya oil but ekyokubiri kya NSSF
Parliament yayisa ennongoosereza mu tteeka lya NSSF ng'ennongoosereza eyo ndi omu ku by the way abatakkiriziganya nayo naye that is a story for another day. Ennongoosereza neebuguumiriza abantu ba bulijjo abasonda ssente abaziteeka mu NSSF. And by the way naabo batono nnyo olumu ngenda nempulira abantu nga bakayana ssente zaffe ziri mu NSSF n'okyuka n'omutunuulira noga nti gwe wazisonda ddi gwe wateekayo ddi gwali mu katale wateekayo ddi gwali egindi akolera gundi but also n'obungi bwazo but that is another story. Parliament bw'emala okuyisa ennongoosereza n'egiweereze wa mwami Museveni ateekeko omukono ennongoosereza eyo I think ekiri major ekirimu bakiyita mu luzungu mid-term access nti osobola okukwata ku ssente ezo nga tonnaweza giri emyaka egyesalira giri emeka 5 ndoza 5 nkaaga egyesalira 5 nti nga tonnaweza 5 bw'oba osavingidde emyaka 10 egy'omuddiringana nga kyekirala sijjukira condition ndala yakubiri awo nti basobola okukola ng'owezezza emyaka 4 ng'osavingidde emyaka 10 basobola okuwaako access. Parliament bwe yalongoosaamu mu ekyo neeweereze n'abantu ne bakuba embuto era ffe tugenda kukwata ku ssente zaffe tugenda kulya ku ssente zaffe. Mwami Matiya Kasaija n'agoberezaako ebbaluwa ng'agamba pulezidenti owange waategedde zino tetuziinaawo mu mbagirawo kijja kutuleetera obuzibu ti ogirooleka okuteekako omukono. Ndi omu ku balowooza nti ne Parliament nayo teyakola mulimu gujjudde. Nina Aisha Kabanda wano n'emuwanga nga bagenda mu Parliament eddako nkyalowooza nti actually n'etteeka lya social security lyandibadde moved over ne tugamba nti buli mukozi mu Uganda oba wa magye oba wa poliisi oba akolera gavumenti yandibadde contributing to social security ne tujjawo etteeka ekkadde abangereza lye baatulekera erya pension erireeta direct charge ku consolidated fund buli mulundi ne tulifuuka contributory scheme. Bwefuuka contributory scheme abantu ne ownership ebeera higher level abantu babeera bakambweko okusinga ku pension otuuka okugenda ku pension office emyaka giyiseewo mingi nali ne Kisuule Magala Katende ng'agoberera maama we nga maama we agenda ku pensions office wane ewandegeya then mu public service okufuna ssente ze kati Kisuule amugamba nti manyi commissioner gundi tugende tumulabe maama we agamba nti ebyo ebyabakulu totusumbuwa bwe tunaagendewo omukulu ssente tetujja zifuna bano abaana ali wano nti agamba ku kasente ke bagenda okumpa tumuweeko bweziti kati nga tugezaako okunnyonnyola omukadde bobango ina bakozi kalakasize Masaka nabalabye ku TV muko omukulu omwe yafa nga bamugamba onatuwaako mmeka nagawulwa nasigazaako ki namwandu ne bamuleka ne bekalakasiza mu ofisi ntukoye mu ab'omu ofisi ye Masaka oli omukyalo omanyi kye yali akola aga nti tumuweeko batuwe nga ye talaba nti kuzaamuwa atoola kuzize kwamuwa ng'alabanga gavumenti zeemugabira Siraji scheme tali kuba government ekisooka NSSF olw'okuba yalina monopoly ekuŋŋaanya ssente ekola kyeyagala nga tewali agirindiriza senga waaliwo alternative. By the way Siraje kanterezeemu muteeka waliwo alternative bw'obeera ng'oyina scheme ng'esinga NSSF nga teri wansi wa NSSF as in I think all Papua New Vision rina Jubilee Insurance Jubilee Insurance mu kooti baabagamba nti etteeka lyali ligamba bw'obeera ne scheme nga ejja kukola ekisinga ekya NSSF in terms of contributions in terms of returns minister agiclearinga n'okkirizibwa naye bw'ebeera eri wansiko tebagikkiriza kyova olaba nti ebitongole bya UN 1 tebiwa social security kubanga scheme eyabyo eri superior ku NSSF. Kati ba beneficiary nga bawezezza emyaka nabo tekiri automatic okujjako ng'olina obulwadde buteebereka nga AIDS
tekiri automatic era otambula bangi nze bendabye. I think ekyo batereezaamu. Ekyokubiri ekyobulwadde ekyo ofunira at any age obutebeereka. Naye kankubuulire waliwo incidents bbiri zennina mwogedde wano ku first technology. Kati abaakola mu first technology terina omu ayinza kufuna ne baweza emyaka kuba sente ezo bazisalangako nga tebazirimiitinga ku NSSF. NSSF yagezaako kuzibanja naye nga basanga road broker ya nnyinizo nga buli muntu aga nti ekyo nkitidde. Ne wabaawo yeevaamu ne tulumba MD ne tumugamba naga nti wayi twawaba n'emisango nga tukireyiminga naye twasanga road broker ya Mr. X tetukita. NSSF ogenda okuggalawo nga first technology yemu etawadde. Luli edda nga teboogera ku abamawulire tetwogera ku Sudi nibo bali story erijuyise etya nga story efa. Olumu nafuna complaints z'abakozi ba crane aba forest company za Sudi nga balina endagaano bbiri nga bafuna miliyoni 2 bakuteerako emitwalo 7 eyo ne bagiwaayo mu NSSF gwe n'ofuna omusaala gwe naye nga emu 3 tebawadde NSSF ki sente zaayo. Wenagana ne mbuuza omwogezi wa NSSF nanga zino endala ezoyogerako fonde tumanyi zino entono. So kitegeeza nti waliwo abakozesa bangi abalyaza amaanyi abakozi okulimitinga NSSF. Kati obuzibu obuliwo nti ne sente zennyini tezibaayo nga kati bubayise etteeka nti n'obagamba mugende musimbe layini mufune sente zammwe abatuusize ebisaanyizo bw'ebiti tojja kukola ki tojja zisangayo. Nze zimu ku ssente gavumenti zeekozesa n'ejjayo bujja ne abagoberera omusawo gwa NSSF n'abana abana Kenya basobola okumanya inside story eri mu NSSF ne range zibaddewo wakati w'omukyala gwe bayita Sali ne banne. Ekyo bakikola ki bakiraba. Naye obuzibu obuli mu NSSF nti netteeka eryo nibwoliyisa kati olwaleero abantu bajja kulwawo nga bawa ensonga lwaki tebasobola kuwa sente ze waliwo batuuka n'osanyuka ng'olabye message ku simu naga tubongeze by 1.5 oba 3% omwaka guno n'omanya nti sente zo zikoze eki zirinnye naye okuzijjayo lutalo lwennyini ate omuntu bw'afa abasematalo emitendera gy'oyitamu okwakisesinga sente z'oyo yali omukozi wa gavumenti bangi bamazeeyo emyaka bangi bw'ogendayo bakuwa actually not bw'ogendayo Siraje ebyo nabyo babitereeza bw'obeera ng'oli mu digital system yaabwe buli every so often baweereza statement ne bakulaga nti contribution yo eyesente bweziti yazze oyina amagoba oyina omugatte kati gwa sente bweziti oluvannyuma lwa financial year ne bakuweereza n'ebigenderako bwe maliriza n'ekya pipeline n'amafuta ne percentage yaako ndowooza tulina kujjukira nnyo nti Magufuli yagezaako nnyo okugamba president munne tuweebase nnyo pipe eruddewo gikoleko tutambuze eki nga ye yagitambuza dda n'agituusa gy'agituusa mu myaka 5 gy'abaddewo fe emyaka 35 nga batuzuukusa buzuukusa. But ekyebuuzibwa kiri kimu abantu ababaddeyo eyo ku ttaka be babbye sente zaabwe ne batabasasula nga bwe bateekwa kubasasula omu ku bo bamusasulira mu maaso ga pulezidenti ng'agaanya okuvaawo waliwo bebasasulira ab'ettaka eririraanye awo. I think mu complaints zempulidde sinawulira complaint y'abantu bagamba nti tebabasasudde. No tonnagiwulira. Nze njogera ku ttaka eriri eri ku headquarter si pipeline gyegenda okuyita eriri njogera ku ttaka eriri e Bunyoro nti bangi bamaze kugenda wa president bagamba nti nze sivaawo bankola evaluation ntono omu ne bamusasula yatadde n'ekizimbe wali ewaffe kinene ky'amaanyi gwe yafunyeewo. Naye ekibuuzo eky'ettiimu ekiriwo nti tetunazimba pipeline teri mafuta gatali masengejje
gabadde gavaayo era bwe gaba gavaayo gabadde gagenda ku budget ki ago gabadde gakulega jaribu parliament yakireyizinga ne mugasi bituufu aterega ku byombi ne kyamafuta njagala kusesetukako awali Siraaji tumaze ebbanga wano tutunda nga tetunnatuusa one kati tutuuse okuteeka amafuta gaveeyo mu ttaka interests ezirina interest mu mafuta gano zituuse okugajjayo two globally encha amafuta gano ganaaba gakyakola ssente kuba eriyo abagakuumirayo okuga tradinga ku stock exchange nga tebannatuuka gamba nti gaveeyo mu ttaka gajje kungulu batuuse okugaleeta because I don't think that decision lies with Uganda finally a decision ya tugasime tetugasima sirowooza nti yaffe nnyo ne mwanga gaye nti kati pipeline tusuubulagana nayo nti ffe tufuneke 15 nti okay in terms of investment in terms of return nebbo bali batuuse okugajjayo byo balisebo pase waliwo omuliriza waffe wano Ephraim Muwanga mutabani w'omugenzi Paul Muwanga yakuweereza message ng'agamba tebeeza kibazo nti muganda wa Muwanga agamba muganda wa kitaawe baali bamuyita Sebutemba oli gwe wagambye mpagi gwe nzijukidde kaya yalima okota yafa luvannyuma waliwo n'omuliza waffe omulala Norman Musuubuzi naye ategeezezza nti naffe tuyisa ebintu mu Suez Canal ebiva Europe olumu tuba affected kakati ekyo nga nkimaze ekintu kya NSSF yeetaaga eyongera eddala oggwamu enkyukakyuka buli mukozi abenga asobola okuteekayo ng'abakozesa babawaliriza okukikola bwe kitu ne baba abakozi abawaka nga Honorable Aisha bw'abadde agamba ate era n'abantu bennyini babaagazisi etteeka ligamba ng'olina abakozi 15 ebyo byetaaga okuvaawo n'alina omukozi omu badde wakaze empisi manyi bwe tebakyusiza nina omukutu gwe ndiko ogwaffe abakozi bawakaze empizi baali batusuubiza bino nga bitambula tekyo ekya okussa omuwendo gw'abakozi kyali kyakubeeramu bainaawo kyandibadde nga kikoleddwa naye siri munnabyanfuna naye obuzibu bwe nnina NSSF weeba esobola okugula emigabo mu Stanbic bakyakulabirako oba esobola okugula banka yonna kuba yemu ku bitongole bisinzaaki sente lwaki ffe bannannyini migabo mu NSSF abateekayo sente bwe tuba tufunye banka yaffe nga NSSF katugeze ye majority share mu housing finance mpakyakulabirako lwaki tetudikite ne tuba nga tusobola okufunayo soft loans kubanga bino byolaba sente zino ze baagala okufunira ku myaka 4 beetandikeko nga bukyaliko oba oli awo bayinza ozimuwa ng'akaddiye nnyo oba ng'alwadde nnyo ate oba tasoose kuba na experience mu ngeri ya kuinvestinga kuba bw'aba yatandikira ku 4 nebirema amanya ekinaasoboka kati wali ku 5 6 zonna zakikubamu ziyinza okufa lwaki NSSF gyeba ina amaanyi mu zibanka ezo gyeba yagula emigabo naki lwaki teteeka lwaki te-influencing banka ng'eyo abakozi bano ne baba nga babawa soft loans nze ekyo kyendowoozaamu nti kyandibadde ekyo okusinga okubakwatira ku ssente ezo ne bazibawa ne bawasaamu abakazi oba okufumbirwamu abasajja abantu baffe bakyalinamu obuzibu obwo naye olw'okuba twali mu budde bwa covid we bakyogerera ennyo abantu nga tebamanyi nti covid ali baatya twali tetumanyi nti tuli mutuulako si kutuulako tuli baako nga tetuyimiridde bubi nga bwe tuli kati emotions zaali nyingi naye ng'enkyukakyuka ezeetaagisa kwe kubanga buli mukozi ateeka sente mu NSSF ate n'abakyeyagalire sensitization ekolebwa ennyo NSSF waliwo yabeerera ne public relations ow'amaanyi Matiya Lwango yabanga ne programu ezimu ku radio nga tanagenda mu bwa governor bwalimu nga akalimi kasendasenda omuntu mpozi nze abakozi bonna bendabyeko abawummudde bawozezza emyaka 5 n'okusoba sinawulirayo akomplaininga nti tebamuwadde ssente mu NSSF mukulu Siraaji nga teba bulijjo
in fact waliwo yali azisubira mu banga ngali ya mwezi surprisingire mu week emu ne baba nga bazimugize eki nga bazimuwadde mu ekyo balabika bambi ba improving zero akuba twabamanyira njagala odiringa nekiri ekyetteeka nga bamuwanga bwe baali kwatamu n'ekyo ekitegeeza eri ekono nze ku lwange nga bwe nkugambye nti somewhere nze ekyo sikiwagira bulungi kubanga omukozi ajja kufuna ssente ezo ng'olumu ayina ekyetaaga ekyamaanyi ayina omwana asome Makerere kuba fiizi zigira azigyeyo ng'era bwe batunda ettaka okuweerera abaana n'okubasindika okukola Dubai n'ewalala so ekyo nze sandikyagadde nze kyennandyagadde gwe NSSF n'ogula emigabo mu meme n'ogula emigabo wa baako banka gy'oyinako influence bano abaterekawo sente zeeno babe nga basobola okufunayo soft loans kubanga bwe twabanga mu New Vision yedda ku mulembe gwa William Pike nga bakuwaayo soft loan nga basobola n'okuwaayo housing allowance bw'oba weefuddeko osobola okuzimba osobola okukola ki naye oluvannyuma ne bagamba bwe baleeta bakugu ne bagamba nti ebiki mu consolidating omusaala gubeeki gumu omusaala gubeere gumu kakati omuntu nga baga looni bw'oba ojagala genda mu banka ffe tujja kuwa kabega naye ng'ate looni ezo amagoba gali ki gali waggulu nnyo so NSSF yandibadde influencinga commercial banks ne mutwe nti mweno mwe tuyina emigabo tusobola okufunayo soft loan ku magoba amasaamusaamu nze ekyo kisinga okubaweera ssente ku myaka 4 zemmanyi ze basobola okukozesa obubi ate mu myaka 5 ne baba nga bazaagala ebyamafuta biri complicated nnyo President Museveni katerega kiwerabidde nti NSSF bw'ogitunulira mu butonde bwayo enoonya kola ssente yava ku mulamu ogw'okufa ku mbeera zammwe NSSF ye major lender ya sente eri government kakati bana teekawo favorable terms muzikime mu abawajjire zenewola government enezijjawo tontegedde bulungi anchegama siyo kyogamba kituufu biri nabyo ebenga investinga sente zino zaale nze ekyo sikiinaako buzibu naye kyeŋŋamba mu investment ezo ebeeko ne mu banking sector nga gyeri etugende nti bw'ogenda mu housing finance leero waawe ejja kuba 9% si 20% nga mu Stanbic mpa kyakulabirako otherwise bwetaba ambitious na investments sente zino ziba tezijja kukola ki tezijja kukola magoba ekintu ky'amafuta katono nnyo ssebo ebintu by'amafuta nze bicomplicatinga President Museveni asooka naga kikafuuweffe okubanga tugenda okutunda amafuta agatali masengeji era nenyemonga nga Saudi Arabia gamaze emyaka n'emyaka gatunda amafuta naye go tegagiraki tegasengeji kati bwe twagende Trinidad and Tobago okulaba bwe bakikola nze n'abantu abamu ndoza twakulemberwamu oba Professor Katerega twali ne ambassador woli netugende nawe wagendayo nga munnamawulire lindako saagenda Tobago akulaba engeri gye basengeja amafuta lindako oyere mu factory twagenda ntegeeza Uganda ate se busiri musiru nnyo naye bwe tumala okugenda bali bagende Tobago ffe twagende Sudan twali bagenyi ba President Bashir twamala okumpi omwezi mulamba mu wantu gye twalambula mwalimu refinery era bwe nkomawo nga tunyumyamu ne mukulu Migeri Kondoza yali minister w'energy nga nitutambudde ni wani Sudan one bakola refinery nga ya domestic kati bayinamu ag'enfisi gye bagenda okutunda mu mawanga ag'omuliraano lwaki naffe tetukola eventually ne Sudan twagendayo naye kindabikira n'ebya refinery bitulowooza naye biringa ebitaliwo nzikiriziganya naawe nti ndowooza okusalawo okuddiro tunajja amafuta gano mu ttaka mu butongole kuyinza okuba nga kusalibwawo balala bananyirigo gasimba Charles very briefly ku byombi ndyoke ngende wa Aisha ne Muwanga very brief one nsonyiwa katono kawadi kinseso yayinzukiza lwakayimbo like yayimbi agame nju byamafuta bimutoberera nti waliwo ayogera mu tongues gwalemedde okutegeera ne waliwo yamutegeera obulungi nti walaba nga akola bwati ng'omanya agenda kwogera walaba akola bwati abadde ayogera nenzijukira akayimba ako
ekisooka nti kyoyita pipeline Mudumu. kino ekiseke oba mudumu whatever it is mwe wabagenda okuyisa oil, it's an irrevocable project. Kitegeeza kasita ogizimba oba tokyagiza mabega ekyo kimu. Ekyokubiri teyina kirala kyegenda okukola, eba erina okukola ekyo kyokka. Etwala neeno ndooza tuzimba ddiwo etwala mezi. Kyengamba bw'oteekawo project eno n'ogenda okukizuula nga tewali mafuta tosobola kugikozesa kirala. It's an irrevocable project. Nti bw'oba otaddemu ssente ezo ebyamafuta ne bitajja oba owedde tosobola kugiteeka nti ekole ku matooke oba ekole ku mata oba ekole ku mata oba etambuza amazzi. So okasomesa message waka okamai genda maaso sebo. So it's an irrevocable project. Bana abanyo omwenge ntoyise mu club oba pirisi n'ebyo biki. So therefore atekamu because tuli ku level ya kola decisions bawali kingejo terms bakozesa abawola sente kusalawo kuteeka sente mu project sezo. Now nga tona tukateeka sente mu project ato yuno okutunulira obo ine bibiro lya mafuta lya masanyalaze erimala ono tasobola genda kwewola sente mu bazungu akole pipeline nga tali sure ntoyina amasanyalaze agamala aganafumba amafuta ago gabere to be liquid. What is it called? Because it is waxy. Gabere galuz galinga nga bwola bo mu bichugo njoki yegenda okubera munsi yonna wanje the longest heated pipeline. Anti yes so yetaaga masanyalaze mangi nnyo. Same argument. Ebigambo binyine byakozesa irrevocable. Omu ku officers ngansimbye nnyo yazze n'afukamira ne Wendi nanga kankunyonyola ekintu kino kitegeere. Fetch it was 15%. And the deal is an irrevocable. Olw'ensonga to minimizing risk. Kisenge genda Uganda tuli batwate ne mubuza kati aishu atemina mafuta. So the same just generated. No, see chile. Constructing ebigambo biri. Nga bifanana ngebyo oli. Official abadangamba nti tukirize 72%. Total akonna kubanga ebisiki nene nyonyonyonyo. Kati bakonono obwongo. Kati chazi yangu ya. Kati nakola ati sebwo modaleta ate bayingiddewo. Bakwadde information. Information wajiwera mukuseka. Ngawe imizigo. Kati so wetaga for you take that decision o take ama sente mu pipeline oba wetaga dam ngoli sure ante ejja kuwa because na yo project atendala your project just the technical work that is associated with that has been done, has been surveyed. Then why do you bring the topic? It's like you are satisfied in chiri okay gwelinda kola be unucha wadaga ndikana mafuta banaga sima. Now the other one and I'm confident techukoleddwa but kangene ku byangu byenda bawande bya bulijjo ekisooka wala wasule mirambo gy'abakazi nga babase ne baboocha ne bawusora ku police stations. Obutemu abakyala wabiwulira okwocha obutale okugira oyina security yaki ya pipeline eyo because the soil security is a very important component. Basayining endagaano ya mafuta ya oil gas Mozambique kati wenjogera yona wali gas baba yekera bali yawo. So there are many wale bintu binnyo byo okutunulira nga tona kuyingira mu investments za refinery mu investments za pipeline mu investments no gas mayo wansi bagenda kuita mu bende Tegomba ite choterewa. Anyway, achitege chovula mbade specific chovudora begenda kuyita Gomba egenda kuyita mubende nisemba egende mubende egende wa eyo jegenda kuyita my friend there is social security anyway katuma watu wajijeri
uhuru lyali tabasobola kuyita tebajja kujjayo kati mukulu kibazo kange ne social security fund abakitegeera abakitegedde ekyo social security fund nagibeera omusajja yalepuka ebigambo naye naleeta ebizibu ku NSSF. They were just simple words nga waliwo kyatunuulira mu NSSF ogenda kugera mu bwota akalonde kakwata negamba kyotegeereyo naye gye ziri. Kati njagala okinoonyeza mu biseera bya Katembwe. Katembwe yali MD NSSF. Obazimbira Workers House genda olabe ku lwaki Workers House yali tetambula, then finally ne bagizimba. Anyway, then onoonye kyeye ng'ayingira mu Nsimbe Estate. You remember that project? Kati kyeyayingirayo objective teyali nti, because that was security, teyali nti bagenda banoonya babbi, no. Bale bagala kumana naye waliyo siringi simeka, because nazo zaali tezimanyiddwa. Oliya yeekanga nagana nekirabika eno waliyo nsimbi nnyingi nnyo, but how much is it? So omanyi otya ne beeteesawo ebisangasangwe ebyo kunoonyeza ne bazimanya. Naawe kati wamala okuzimanya musamale ono ajja wano butambala nabba ettaka, ono abba batule ya motoka government, motoka ya government bagikuwadde ogikozese, eyo teyina battery, n'okwata battery eyiyo enkadde n'ogiteeka mu ya government n'okyusa n'otambula. Omuntu ali ku level y'obubbi at that level bw'asanga ekikuku, bw'asanga akasozi k'essente nga kali awo tekayina akakuuma, what follows? That's why bakolo she was a minister and she's in exile. Gasimbagana n'abamawulire Aisha, very briefly ku byombi osobola n'okulondako ekimu. Ekisooka Peter nga tetunagenda ku social security y'abakozi bo abakozi, of course byonna bye bimawo olowooza waliwo okwagala kwa government kubanga okutuuka ku social security mechanism eyamba obulungi abantu abakozi bano balina okubeera nga bali organized newe biri katerega byabadde agamba, basobola okusaba rights zaabwe, basobola kino kibeere bwe kiti. Tewaliwo nkola ntenfuteefu kwagala kuyamba abakozi bano beetegeke. Twali tukola mu AGOA, abasajja ba workers unions bagezaako kujja mu AGOA bayambe abaana bano to organize themselves, embeera z'abakaterega to organize themselves. Basanga okuwakanyizibwa kw'amaanyi n'okulwanyisibwa, naye nga bw'otunulira ekyali emabega nti abaana bano bwe baneetegeka ne babeera emabega wa workers union bajja kuba bazibu, bajja kuteekawo demands ez'amaanyi ezijja okulemesa. Tewaliwo ntegeka yonna eyagala kuyamba mukozi okubanga eddoboozi lye lisituka asobole okubanga asobola okubagaininga eby'amaanyi, n'okufuba okulaba nti nodogamba nti kakati wabeerewo schemes eziyamba bonna abataxi bagezaako. By the way, informale bwe batandika organization yaabwe eyawutoda, ebimu ku byalimu ebirungi ennyo byali okuyamba bannaabwe nga bali mu buzibu, omulimu nga guvuddeko. Era by the scheme yaabwe erirawo ddala ng'eyamba omuntu nga yava ku mulimu nga tena kyakola, tena motoka gy'avuga naye nga bamuwa akasente ak'okukola ki, ak'okulya. Bali beetaaga kuyambako buyambi to streamline ekintu kyabwe kibeere fomu. Instead kye twakola twamenyawo kimenye. Tuli mu nkola nti tutya buli muntu agezaako okwe-organizinga. We fear people in organized settings. Ate era singa twali tubalina, by the way, osanga gemanyi ga government NRM eno yali badde egenze abantu abali disorganized bangu nnyo okulwana. So kyoyagala Peter okujjako ng'abantu bo bennyini bazuukuse ne bagamba nti this is for our good. Kasita obeera mukozi wa government nowekuusa nnyo ku strength ya trade union nobeera ng'olwanira eddoboozi ly'abantu kaseera katono nnyo nga baga nti oyawakanya government. Era bafuba nnyo okulaba nti bakobservingira munda oyingire munda muli osobole okutambuliza mu bye baagala. Bw'otakikola ofuna obuzibu bw'amaanyi. Buzaako abasomesa abagezezaako okulwanirira rights z'abannaabwe ez'amaanyi. Obulamu beera buzibu, baba transferring ateeka amasomero amazibu ennyo okuseera kitono nnyo oluso mulimu gw'okola ki gibalema. So tewaliwo nteekateeka bamubwa minisita ono akulira ebyokulonda mu electoral commission ya NRM Tanga Odoyi yali alwanira abasomesa Makerere bamubwaki
tayebwa tayebwa naye wamuwa kati therefore nawe genda yo ojagire mbakuwe buli agezaako okulwanyisa okulwanirira embeera z'abakozi either bakumenya weegatte ku government mubeere equal pressers oba kukuba ne bakuteeka ku kataka n'ovaayo so tewali nkola Peter kyevudanga ngambye Katerega kyatantegedde nti NSSF ekyagigisa mu ministry ya gender bagiteeka mu ministry ya finance president yagamba ekisooka gye talina capacity okusobola kunyweza ssente nyingi yagenda nayo n'ekyokubiri n'agamba nti bwe babaagala mbadde nti NSSF yemu ku institutions eziwera government ali mu deep state ali minister of finance mwanga yabadde abuuza nti baani abawola government NSSF y'omu ku muzi nekugamba nti tujja kuba tugamba buga nti bo buli kasooga nti baani nti bo tosobola baga nti gender tesobola kumanaginga sente nyingi tugiretwana mu finance government weba yagala sente okuzijja mu NSSF nga namwe abakozi muzaagala mwina issues z'abakozi zimanyi kusosola pension which government will take priority NSSF ye chief lender ya government wano ne kati NSSF tayina sente za kwa abakozi badikirezi netulina sente zetugenda kuwachi zetugenda kuwa bantu so tebayina interest esingako obunene kwata sente zino zicontrolling zikozesa emirimu gy'oyagala okugikozesa so si kuyamba muntu nogogamba nti bwe investing akasente kano but take favorable terms zisobola okutuyamba ekyo kirungi nnyo but when the terms become so favorable werabidde nti gwe competing ne government mu kwewola muwangwa nasiba kugamba nti government taking commercial loans kitegeeza nti ne rates kwe twewolera ziri nnyo kubanga government atuwa mukisa sente kubanga wezi tuzeewole all the time there is scarce money kubanga government yewola naffe nga tukola ki nga twewola so NSSF lyafuuka ekkuŋŋaanyizo lya ssente ly'okuziwithdrawinga mu bantu by the way yemu ku control system aisho nzijukiza n'okunzijukiza nabadde ku TV oba kiro kyakeesezza eggulo bano abaaleetera ebitereke ku ssente za Bank of Uganda tewali musango DPP yaluzinze ya interest nagu withdraw eyo si impunity gasimba njagala genda bakola musango ebitereke ko byalimu chembe bano bali cover wabali bali babaleka kati bano bayina kubetondera bitanga tugende wa muwanga NSSF yafuuka emu ku fiscal policies za government eno emu lyekkubo lye bakola to withdraw money from circulation but not entirely a social security fund yandiyambye abantu oba ekola byombi mwanga of course Peter oddayo kwa ideology a socialist ideology nti abakozi abakola abakulu bali mu working age buli mulembe ekyo gukolerera abantu babiri muyina obligation okuwa abaana abato okubakuza batukewe balikolerera nabo abakulu n'abakadde okubabeezaawo kuba bakola their service bafe finally nga tebakiise eki bafe happily so abasinga balowooza nti concept ya NSSF kuterekera sente za Katerega bali ritayalinga agaggawale ogaggawala ng'okola mpuliriza so togaggawala ng'otuuse mu retirement which I agree with you that ngado China manyi ogaggawala okola ogagga enaku zino kati nabino byazze buli yakolako government ayagala mu retirement government emulabirire ngo kati kyembuza ng'oliko age ki that's nkugambye ogaggawala retirement ng'eriko age ki biri theoretical because bw'obanga oli munsi where people are feeding well their health oyinza okugenda ne ku nsanvu ng'okya productively okyakola ng'okyali mukozi mulungi ebyo factors endala ne concept the underpinning ideology yeyo nti tuteeka okulabirira abakadde bafe decently nolwekyo NSSF n'ebyo byonna baabizimbiraawo ti Peter aweereza eggwanga baali b'amaanyi ga mukeeye alibeerawo atya talizinga mikono in case tazadde baana tosobola mulekera all those factors nolwekyo afunewo akantu mwakola health insurance scheme y'abantu bonna jigatire botubulire wetu well bingi nye ebimu ekyawagamidde ebimu byonna bibeera ku statutory books nga bulaba kati the right to education which is a right kakati ogina ebimu tukola amateeka kugayisa kubeeraawo naye ekyo NSSF nga Aisha bwagambye Peter nti eri concept si gye tuliko
n'abakola etteeka n'abaliwakanya tebali kwa ideological underpinning ya social saving and social obligation because it goes further than just NSSF. And I keep saying, as long as you're not fixing the education system, to housing policy, etegerekeka, nti Peter banaba kola mpola, ajja kusobola okugula apartment, ajisasule override, n'emirimu gyamwe kyegiri reliable. Nti Peter leero ajja kufuna omulimu agubeereko. Kati gwe gyoga nti batwale NSSF buli akola neddi. Leero ajja kuba ku payroll ng'enkyetakola ki taliiko. Bingi nnyo kiziriense zizikola zirima nexus tinebova ku mulimu kati nga bakugobye economy ejja ku accommodating ku mulimu omulala mu mwezi gumu oba oguddako. Ayagala kuteeka NSSF ku buli akola najjukira nti n'abakola bangi tebalina na appointment letters wogisabira we wogisabira we bakugobera ani kati nga gokyali mu informal economy of that nature muyimbi otajja kukola. Peter okimanyi bulungi nti emu ku argument gye mwalina wano emirundi ne mingi ng'oga nti to diversify gundi savings ezo tukkirize n'other funds zigende era gavumenti n'ekiteekamu nnyo amaanyi mangi ne gavumenti ya wano kasita yafuuka kalya mabanja netandika okunoonya ssente buli we ziri bwe yazuula ekittavu nti wano weekiri n'agamba ebyokugamba nti NSSF n'abalala bategeke ku ssente ekyo ne kiggwa kati ne mutandika amendments modelo zino kati kino abantu baleeta ekya covid Peter nti abantu bwoweza 45 ogyeyo ku ssente z'okole ki you are still earning ku bino ndi very callous nti okyakola muzagazaki. No, you see, no, the problem, fixing the issues. You see, olokwa tulina issues twagagona ku soft spot. Ndikakati Peter olugira wano kafandiko ko savings ku Simba. The question is, Simba solo otyo ku employing Peter up to retirement age. See, Peter banaba wakati yao guweddewo. We must fix Peter kulemera muchi mu mulimu sibe guggwaawo tumukole tutya kati mwe mwagala ku addressinga kiri broader saving NSSF tekiri mu fixing NSSF sorting out broader issues of the economy because bana abantu ono bagala kibagala kuzimba buzigo bebazimba mu buzigo bajjemu bu school fees bwe banawereramu abaana baabwe nga tebakyakola ye concept n'olwekyo bw'oba wa fixing education system ng'abantu ne bw'oba oyina ssente omwana wo ng'ayise ajja kumakinga to a district azifiiringe olupapula nga tatunudde na maaso ga namunabyabufuzi baba yafunye max atwale fomu ateko gitwala enkyafu na access to that education bomba kyemugenze fix that temudambu ya kuzimba buzigo bw'obanga oyagala abantu kufuna health wabye biruma ti benalwala nga nkaddiye nakola ntya there should be medicine mu amalwaliro gakole n'olwekyo olwokuba tuvudde mu bigger debate tunoonya ka soft landing akato and that is how lazy our elites are era basaba kubajjejerebu sente za saving ipi because wange bengenda mu constituency wange ebino byene SSF bibakwatako zero bibakwatako somehow because bafuna transfer payments to some people but how many romshana bwafuneza nawereza akabe kunjiri bafuna bu transfer payments ne bujja so broader issues ziriwo nabe wange bote betaga medicine tebetaga byanjigiriza tebeta so at a personal level Aisha to be safe at home whether you are old sick bichibe wetaga okuganti ense kubeera ekigambo kirungi kyensi yange embeera Peter agakumanya nti abaana bange bajja kusoma nti kati wakibe kivuddewo ki tujja kulya nti betunatuuka tulina butusula bintu bitono tujja kutambula
ebyo tubifikisinga onogenda mu ddwaliro omusawo ajja kubaawo lijja kubaawo naye si buli ewali eddwaliro ate wasinga private clinic esinga amaanyi. Can you believe ti buli wosanga eddwaliro lya gavumenti ate wosinga clinic okubeera viable eziri private ne pharmacy drugstores buli wosanga bwetisanga mulago wandegeya ennaku ezo nali eggombe ewaffe nga ndaba gombe kati ena pharmacy ennungi ennyo bazizimbya. And I was like, wait a minute, is this progress over a statement on this hospital? You have a very big hospital. Waliwo company eyina ebirango ku zi radio kuno eza pharmacy zaayo naye nga buli weegyogera nga bw'ogambye wali eddwaliro lya gavumenti. Sabo n'abafinno service balangira ku ddwaliro weeri. Nolwekyo Peter nze ndowooza the country okwenjendalinga bigger debate eri broader than NSSF. Omuntu abeerawo tatudde eri ku musajja oli muganda akatega kye yatugamba mu university nti omuntu are you the central pillar ensi kwetambulira buli nteekateeka yonna egamba nti ono yesedduge Peter yesedduge oba kati Peter gwenvandirwa the moment we sort out that individual pressures this nozo nazija kola chi. But that can't happen when you are under occupation. Yes, if you are under occupation, then you must get out of occupation. Yes, then that is the struggle. No, do you take a whole hour to say that we are under occupation? Occupation. By the way, the Peter, contrary. Bano ba failure, dictatorship, even occupations can prioritize people. Yes, they can provide. The struggle for economic welfare and deepening democracy, they're quite different. Sometimes they do not move alongside each other. The ideal is that they must move alongside each other. When the population the population and occupation is a tool. No, even if you are occupying people, if you are patriotic enough. And season is against the match. By the way, even in Singapore, Lee Kuan Yew was not a Democrat. But even in South Korea, this is Samsung factory by the study it with an appendix of a state. But it's not an occupation state. No, this was not a democracy. kubanga kebakozesa ate okumwamira abantu tewali progress as if progress but wano teriiwo ate wano ne progress teriiwo kyebabadde boogera ku Magufuli there are moments when you will accommodate a dictator n'oswala oyinga noga nti ayina byatutuusizaako ne story ya Magufuli saagala yafudde is a misleading story. Even the omanyi Africa is in a search of a hero. Because everybody has disappointed them. No rich kati never pigimi bafuuse bazira. A pigimi person. Because Magufuli yes, sorry. Ekifaananyi kyamu wange ekya Magufuli nti mumbuti. Mubyekola. Ne kati omumbuti ye muwamu. Because even Magufuli. Yabuuza oyimyewa nondeeba. No. Kibazo. Kakati ne Magufuli. Nzikiriza leero. Bw'olaba nga Muwanga Kivumbi tamanyi meaning of an occupation force. Nga yalowooza a dictatorship ne occupation byenkana then we have a problem. No. Occupation nze kyentegera mu occupation olinga agamba nti tufugwa bagwira tukyali twali kyendowooza nti si kituufu. You see Peter, ndowooza tujja tukola struggle omanyira omushana buli kiseera alese nnyo debate eyo occupation na gundi. You see the struggle Peter njaga tujja understand in totality. Ejo nade nnamukwano gwe nade koma naye kwatumaliriza gwe nade kola naye debate nti ezimu kuzinza okuba mu losses ezinza okuba mu last election gitwakagwa with all its benefits kwe kuvaawo nga tetulina kyetumuvinzeko ku broader national scale expanding to achieve anything tangible. Wamalaga yingira muno akatomanyi nti no debate. You can threaten to lose kati gwe wamalaga yinga kirole nga tomanyi nti there is no debate.